Aba subuzi bano kutoka kuva mu mbeera kidide olukiiko oluyitiddwa lwebagamba nti lubadde lugendeddwamu okubasasula ensimbi ez'okubaliyirira ezo ez'abasuubuzi b'ekitongole kya Uganda National Roads Authority okusobola okuyisa oluguudo webadde bakolera. Yuwinga bali bakatuva liwinga nga wakayitawo ennaku nga ssatu omwami wa Kabaka ow'omuluka gw'e Matugga najja ne bapunta ettaka yajja nabo bagamba abalu expa ffe betutamanyi ne bapunta ettaka eryo ne batwala ebintu tetwamanya ku kintu ekyo nti nno bagenda kutuyitamu. Barudde emabega nga batulimba batugamba nti yino yeyagala kutusengula naye bagamba ekitono nnyo buli muntu bajja kumuwa obukadde nga asatu kumuliyira kuba tuli ku ttaka lya Kabaka 70% yalina okuba sente zaffe ne bagaana ogwe babatuwadde ezo sente balina okuwa kutuwa sente ezinatubeezaawo ku myezi nga mukaaga ne batuwa sente ezinatusengula kati nga nze Andrew nakontina nogwo nga si breakdown kujja wakakade kamu kitundu tosobola kugisitula waawo. Bano nga bakolera mu katale k'erwa dda e Matugga mu division ye Gombe era ng'ettaka kwe katudde erya Bwakabaka ekitongole kya UNRA kyabategeeza gye buvuddeko lw'ekyagala okuyisaawo oluguudo era nti kyali kyakubaliyirira. Bano balumiriza ssabo ali Kenneth Ssemwogerere okwekobaana n'ekitongole kya Rescuba kyebatabanjulira ng'abasuubuzi kyokka ate ne kivaayo mbu nga kyagala okubasasula ensimbi songa ntono kw'ezo ezaali zibasuubiziddwa UNRA ate ng'obuvunaanyizibwa bwe balina bungi ddala. Bano nga bakulembeddwamu Nagawa Teopista kansala w'ekitundu kino ate nga yomu ku basuubuzi basabye ebekikwatako okuvaayo okubayamba wamu n'okubanyonnyola kubanga tebalina kyakuzzaako. Naye tusaba buyambi eri buli gw'ekikwatako tuwanjagira abantu bano tuli mu maziga tuli mu kukaaba ne mmeeya w'eggombolola ly'eggombe taata bw'oba olaba amawulire gano nkusabye oyingire mu kintu kino kuba tuli balonzi bo tuli batuuzeebo ekintu kino tubasaba kigobererwe mu bwenkanya ne Lexpa nga bw'evaayo twongere ogimanya kuba ffe kye tumanyi wano tumanyi nti Ssaabasajja ettaka lye livunaanyizibwa ku Buganda Land Board naye twetaaga okulungamizibwa mu kitundu ebbanga lyonna nze kati wano nkoleddewo emyaka 23 ompe emitwalo 10 nva ewaffe Gomba tenya nakuntuusa Gomba bali mpadde afadhali obusente bwengamba nti no buntuusa nfuneko n'ekifo nkipangise n'okwerabirira nga bwe nnoonya w'enzira naye emitwalo 10 ŋŋenda nagirira we bagenda ogimpeera nga tegituuse na gyendaga. Tugezezaako okunoonya Ssaabo wali Kenneth Ssemwogerere ayogerwako ku lukumu lw'essimu wabula ng'ennamba ze zimanyiddwa abayitazikwata era ekidiridde kwe kunoonya omwogezi w'Obwakabaka nga yatutuusizza ku ekitongole kya Rescuba. Tukitegeddeko nti ekitongole kya Rescuba kye kivunaanyizibwa okuddukanya n'okulabirira obutale bwa Ssaabasajja Kabaka era mukwayamu ne Mutebi Brian Mubiru amyuka kuli ekitongole kya Rescuba agamba nti nga bo Land Road bagezezaako okutula okuteesa n'abantu okulaba nga tebayitibwako mbeera yonna ekintu kye baagaana era mu kutuula n'abasuubuzi baffe ffe ekirowoozo kyaffe kyali nti temukkiriza kubawa ssente wabula tugambe UNRA eno bwe betwala ettaka lyaffe ekolewo oluguudo kubanga ffe n'oluguudo lutugasa etuzimbira akatale ewalala mu kifo kyaffe kino ebeerenga compensation abasuubuzi ekirowoozo tebaakigula buli omu n'asalawo buli omu asasulwe ye nga sekinnoomu. Ono era asambaza ebyogerwa nga biwayinza okubaawo ekkobaane erya Rescuba okusasula abasuubuzi n'ategeeza nga buno bwe buli obuvunaanyizibwa bwabwe. Okukolerawo development y'oluguudo yalina okompensatinga kubanga alina okompensatinga Rescuba nga Land Road w'ekifo kuba ye nannyini ttaka ku lwa Ssaabasajja ate n'ekompensatinga nabo abasuubuzi ng'abakolerako ng'abapangisa. Kati nze nandirowoozezza abasuubuzi baffe okwekubira enduulu ewalala eyo gye batasobola bayamba ate bandizze waffe. Alan Ssempeebwa omwogezi w'ekitongole kya UNRA ku lukomo lw'essimu ategeezezza nti baakuliyirirawo bokka ababalirirwa mu butuufu asabye ensonga zino okulaba nga bakolagana n'abakulembeze baabwe abatwala ensonga ezirimu kisente wetunaazifunitse zetwaba
Florida, bebamu kwa wadawari nukukui ilo kukutolo, habaine mitikwe biyabu, habaine taka, habaine midara, wabutari na huti, habaine midara, nikataina taka, umdara, kuzda huo, wakati ufuyu kuzda huo, chupa chitikere kisenti, wumanya chukukula gana SCFC, TFA, wacho ugeenda maso, nechi, nukukula gani, nukukula gani hiyo. Kukula gani hino kukula hiyo wakati wafi, abantu wabo, na wakulembeze babu. Ero siza hawe. Kwa mtende mtu kituandi isemu zana ufisingo kukulinda kwa wuli mwaja kumbaja avute na anafe aluwa kukulwa ja kutana enda kutasuro kukulwa siza hawe chiku za jio kula chiku kukulwa mani kukulwa tegele kitu hondwe chiku ila chitegele kesenti mkulirira kulirira landi rodio wa munu wa mupangisa ngabaita mwumitendele mitofo.